This is Inside Out. Wani sanguzi Joel senyonyi. Tunyonyi sanguzi. Tunyonyi sanguzi ya nyoko. Omanye nguzi. Joel bamwa 1.4 billion basamu kutesa abasulire Jennifer kubanga yali abalemesa olidio. Jennifer n'abalema nze namulwanyira. This is Inside Out. Kale oli ku the Inside Out nga bulijjo Zessa Simon Muyanga Lutaya nga tuyita mu nsonga eziri mu ggwanga lyaffe. Sabbiiti nga 3 kati ze tuyingira embeera ebadde ya bwenene mu kibiina kya National Unity Platform nga kirabika ensonga y'obutakkanya wakati w'abakulu mu kibiina ekyo naddala Robert Kyagulanyi president waakyo ne banne baga nti yatandika nabo oba bakulembera nabo nga Mathias Mpuuga ekyagaanidde ddala okutereera. N'olwaleero wakyaliwo kaweefube alabika ng'owokunoonya Mpuuga akuukulirwe ddala emirandiro okuva wansi mu ttaka asuulwe eri. Abamu bagamba nti kulabika kuyigganya Mpuuga kaawala nti nedda kulwanyisa buli bwanguzi. Lwaki Mpuuga ali ku ludda oluvuganya gavumenti oluteekwa kale olusooka okulwanyisa enguzi ate yeyingira mu bikolwa eby'enguzi. Akasiimo ka Mpuuga nako kafuuse kazibu okunnyonnyola. Abamu bagamba nti kaali kaayisibwa mu bajeti ya Paalamenti. Bali mu Paalamenti, abalala bali mu Paalamenti nti tekaayisibwa Paalamenti. Okugamba ensonga ekyaleme naye ng'asinze okukosebwa mu byonna alabika ye NUP kuba buli kiseera yeeyogerwako yeri mu mawulire. Kutuusa Ssekikubo naye yakibuukidde n'akitandikako ate abaka abamu ne batandika okuga nti ebyo bya Ssekikubo ze baŋŋamba sitegedde. Kuga tulinga abali mu katemba atategerekeka bulungi. Rumba as a journalist ate obuzaavo ebigenda mu maaso kiki ddala ekiri mu miroboli gino? Ekisookera ddala nga bwolabye nti ennaku zino omuntu abeera n'agenda ya njawulo n'agamba ndwanyisa enguzi. Mpuuga ebizibu byayiseemu n'obukulembeze bwa NUP sirowooza nti ensonga eri mu kulwanyisa nguzi. Mukulu kankubuulire Muyanga Mpuuga yatwala milioni 5 ate nazo agamba tanazitwala. Yagamba actually sente tanazifuna. Andi yagamba tanazifuna budget wali abala balaga nti yazifuna. This was the contradiction. Ekituufu kibalaga nti bazitwala kwaza ali mu budget ya 2023 2024 yali tasobola zitwala nga tanawala because the service award I think you take it after you have retired from that office. You retired this year. Anyway ekisookerera yakatandike n'ababaka bennyini nalabye mubaka awo omukyala nalabye pepa kw'osaininga okuzayo ababaka nga headline kweri omulamwa kweguliko omutwe omukulu nti tusaba signature ku lw'ensonga eno n'eno yakuza ababaka obwesige n'asaininga naye wanupu n'amala kusaininga ate n'akoma n'agamba nze mbadde manyi enebadde attendance list. Era nebuuza ekika ky'ab'empi betuya bayire omutwe gweguli naye yasaininga takoze tatomye nedda ate sagala olimbe Muyanga sigamba nti asaininga tamanyi obwo nabo buli bwanguzi. That's also corruption. Anti ye bwe yatugambye amugamba kirala kitegeeza omutwe oguli waggulu ku lupapula teyagusoma. Nedda ekyo ogamba kitegeeza ate nze si wenkiraba. Ekisookera ddala mukulu Muyanga emmeeza ye Bassekikubo wali batuula oyo omubaka yennyini akimanya abadde abeera bano mawulire ng'ayitaano okuyita ng'agamba Bassekikubo bali wano banoonya mikono gyakujja mu babaka bwesige. Ssekikubo si wa NUP nti atuula mu NUP. Miitingi gyagamba gyali agenda kutuulamu nti gye yasainingako Ssekikubo wayenale atuula mu nkuŋŋaana mu miitingi za NUP. Onfuna kyanga omusajja yali awo ku meeza akuŋŋanya mikono Ssekikubo wa NRM. Meeting gyogamba kale katukkirize byeyogere by'obuweewusa nti wali osaininga attendance list bagisainingira wano Ssekikubo nga yagituulako nga wa NRM nga ya NUP meeting naye ng'asainingisa signature wa NRM. Era nga bagenda mu meeting abasebo basainingira. You don't want to believe Nannyondo.
nga sebo ne meeting abagenda kutula mu boardroom ya meeting yeno attendance bagiseningira wano ku security check up bulijo bakola ogenda kutuza meeting ya NRM owanupu yatula ku desk okunganye abagenda walekera byeko ekyo kimwe ekyokubiri yamale banga nga abera bano mawulire Ssekikubo yakulembeddemu olugendo lw'okugyamu ababaka obwesige era akunganya mikono kale katugambe wali naye tabirabangako mawulire nti ono yakunganya emikono gy'abantu era Ssekikubo tamumanyi so omusanga tuddaawo so n'amalege tuwogera n'agasoma mu ggwanga yonna ye tabiwulira tabiraba abadde ndowooza mu ttaka eyo yawatalamu mp wa kibiina ki wanuupu so kakati olaba bwe tuba tugamba corruption n'obutali bwesimbu obutali bwesimbu dishonesty bw'oba ogamba olwanyisa obwewusa obwo kino kintu kikulu nnyo omukulembeze nti n'ebintu by'osainingira n'ekiwandiiko n'okisomako oli mubaka asomyeko olwoze ntono ga nedda saategedde wamansonyi wa sipiika saategedde kakati ate gwe gw'oli mu kusaininga okugyamu obwesigwa bali abatali besimbu nga naawe nga gwe mwenyini wano olaga nti naawe toli mwesimbu so ekintu ekyokulwanyisa obwewusa mu bukulembeze tekina kutunula mu ngeri ya sente zokka nti ofunye service award kankubuuze abopposition zino zokka ze sente zebakafuna in form of service award nga tebafunangako sente endala zona ezitali mu mikono emituufu zino zezisoose zampuuga boze bagamba nti ezo so ekyo kiraga obwewusa mu bukulembeze bwonna si bwerufu kakati eyo bwetuvaayo ababaka kikulaga mbu sente zino zayita mu budget nebaziyisa bwe bamala kuziyisa omanyi mu parliament mulimu ebintu those in favor of say aye those in favor of say nay kakati osobola ogamba ayi oba naye nga totegedde ki kyebabuuziza oli owuliddeko sipiika engeri gyasengekamu ebigambo ebyo nga tanatuuka kubabuuza abo abatakkanya mugambe naye abakkanya mugambe ayi ebigambo engeri gyabisengekamu biwulira simanyi ngeri gyayogeramu ebigambo byenu biwanvu oba totegeera tosobola bitegeera kakati oli nagamba ayi ne bagamba kale mukkiriza bwaba bisoma tebabiwuliriza bo balinda waawunzikira kugamba to the contrary nay kakati ababaka bano kikutegeeza kikulaga bwerufu bayiseeteeka bo benyini baliseningako enjiro bajja kulifekitinga ne batanga ate kwegatta ku bantu abalirwanyisa nkwekyokwerabirako ifrisi ogijjukira do you know that the entire members of parliament bali bakkanya n'abasuubuzi b'omukikubo nti omulamwa gwe muliko mutuufu naye nga ifrisi tebagiyisa mu parliament bagiyisa tebagimanya bayisa tebagitegeera kakati oli nayisa etteeka nti mugende mu implementinga ifrisi mu basuubuzi enkya URM etanga gimplementinga omubaka wa parliament agiyisa naye gatta ku basuubuzi b'omukikubo mujje mutuwandiikire kino tekisoboka nakusoboka mujje mutupetition ensonga yamanja gitwalayo era nze ndi ku nsonga yammwe era mbaliko ndi nammwe ne bagenda ku floor of parliament soka owuze muyanga erino etteeka lyayitawa bw'oba olitokkanya nalyo minority report eriwa nti gwawandikanize sikanyiza minority report baginowalinga batwale mu court nga tebanatankana ku infecting eno batwale mu court kigende ku record nti member of parliament wa Kampala Central Muhammad Nsereko yatutte mu court parliament awakanya lino etteeka ligenda kubeera affected terinabeera affected so that owalirize government etteeka lino balitwale mugundi mu constitutional court balitafute byagala affecting nga terinabeera ki affected kubanga bwogenda mu court parliament will be forced to bring it attorney general bajja kujja kwewozaako kati court esalewo oba kituufu oba si kituufu okitegeera naye basirikaawo URM etanga ku affectinga kati omubaka nava ndi nammwe olinaffe kuva ddi kakati kyekimu nakino ekya service awase n'otuyisiza ekitunyigiriza kati noja nobeera naffe eno bakitandika nojja eno ndi nammwe eno naye ng'obadde nabali mu kiyisa abantu bawano baagala nnyo obulimbo kakati nze
inze irumba tosobola kuntuusa ku ekyo. Service award eno giraba nga bwalabagana amateeka agayise nabyo byayita nibamala kuyisa enkwere nagamba ekyo tetukiyisangako era tubazzeyo ogenda kusanga mu attendance nga yalimu kakati nowebuuza ani bano abanyankole bakugambireko bansokolideko abanyankole bano bebaita abashema ani mushema ku mubaka wa palamenti nono omusuubuzi ali mu kikubo omushema yani omushema yono omusuubuzi ali mu kikubo kati gwebaletedde etteeka nagamba sijalikkiriza oba omushema yono ayaliisa mu palamenti omushema nogu baleke bagambe okoleke abashema bagambe tebabaita ekololo abashema nemugamba olunaku lwonna babaise nenaku z'omwezi 2 muze mugambe abashema babaita nemugambe ekololo mwina kye mwatuusa bagenda ne bagamba mwina kye mwatuusa baali tebagala influence ebere implemented. Is it not being implemented? So bakuleka mushema n'ogamba byogamba emyaka 38 n'ogamba konkana n'ogamba bushi akonkayiza n'abashema baleke bagambe gattako nakami n'ogamba busha meaning bagambe balete obusera obusha ngezaako okuliranya ebitafaana bitegeeretemuli makulu tewali busha tewali kyotugamba ate ffe waffe obuse oba otegeeza buse obwobuse so mujagenda kola omugambe busha oli asigala implementinga kyalina ku implementinga era emisolo mugisasule era tugisasule so tuli ku banuupu bano ababaka abali kugamba bino bebalowozesa eggwanga nti they are the alternative. You see bwobeera mu opposition government, in fact wano bakikola bubi mu nsi ezakolakolanako tebabaita opposition babaita alternative government. Because when you say alternative, I know why they don't call them alternative government. Alternative means you are as good as those in government. Given our quality, you just cannot call them. And that's why they did not want to use it. Alternative. Opposition. They are not as... Kati opposition bakikwata nti omulimu gwabwe gwakwopozinga mukulu muyanga nobeera mukyalo n'emyezi 9 ogenda kuzaala nogamba opposition engenda kuzaala tebazaalira ku myezi 9 bazaalira ku mwaka bw'otuuka nosindika omwana oyo mwana si wuwe bw'omuzaala oyo amubbye opposition oppose buli kimu naye kituufu ky'opposing tokubye nnyo bwoti wala opposition ya I am telling you facts buli kintu oppose buli kintu ky'opposing wali olabyeko convergence of ideas in the parliament apart from when there is money to share. The first time I saw them was on the when there is money to share anti-homosexuality law. Yes, they agreed. Led by Asuman Basaga of Jema. Government took up matter. Do you know do you know the silent war Asuman Basaga is fighting in the opposition? He's my friend by the way on kumpi one. Yes. Do you know the silent war is fighting? Otumanya opposition bali kumulwanyisa lwaki yaleta bili ebisiyaga opposition ukule ate so opposition just na obukulembeze opposition sija kwogera manyi kubanga obukulembeze opposition bwali butaddewo middle ground fete twagala we don't want a position where we commit ourselves nti tuwagira oba tetuwagira Asumani atuforcing he really gave them a terrible test. Yes. It was a tale saying you are either for or against. There was no point in it. Asumani will pay the price for that and he has started paying. They have started a coup in his party. Are you not aware? I'm aware. So, my friend, Asumani is and he's a Pan-African. But Asumani is a Pan-African. Tuogera nnyo offside. Tuogera befu. So, that's how I have come to know. Kakati, okubulira nti bano opposition bali batuufu obutabita alternative. Alternative because alternative means you are as good as ngabali abali mu government. So kakati service award ndoza njonzi kirao nti amazima gayo
is as good as n'obukumpanya bwa opposition obulimu nti enkya oli mu parliament oyisa budget then the other day owakanya service award nga bajuwa munno ng'ate waliyo ng'okola ki ng'ogiisa then ekyokubiri let us talk about Mpuga. If you are attacking Mpuga, you are not attacking Mpuga because of the 500 million service award. Bana abantu balide sente nyingi mu opposition yomo okusingana zino bitano mkuru. Do you know the budget of leader of opposition LOP? Budget ya zero senyi jatudeko jimanyi. Omwaka. It is approximated to be about 2.7 billion. Ofisi ye. Kakati njagala nkubuuzi. Ofisi yeyo kiki kyekola nnyo ekitwala sente ezo? Nte bazimba amalwaliro wa? Nte bazimba amakubo wa? Mpuga teyasharinga nga bulungi. Oyina kutwalira mukama wo sente. Mukama wa Mpuga ye speaker. Are you sure? Ayina bakama babe basatu. Speaker tayina mwagaza. Speaker ate office ya speaker eri bilioni oba rusanvu. Tayina kyako oba rusanvu. Kati bilioni zo bibiri tayina kyabwagaza. Ne deputy tayina kyakwagaza. Kati mukama omulala yani voters. Abo nabo tebamanya na sente zivaayo. Tebazimanyi nako. In fact kati bategedde nti yafuna milioni 5 boze balowooza. Aba voters baveka mukama omulala yani mopate mwava pate president kati leadership yo najivujirira ensimbi botajivujirira kiri muteka leader of opposition banafuna nga sente zo kubajana nakomyako mu kibiina ekimusindise ebintu ebimbiri gentleman's agreement tosola biwandika wali nanga bibisinga okukola amakulu kuba botabikola bakugoba ate nga tebiri mbiwandike. So obuzibu bwa Mpuga si milioni 5 bweziba milioni ofisi ya Mpuga okuva yatula mu leader of opposition bakali billions nyingi nga bino 5 temuli makulu. That's nothing. Then tosola na kireta nti image ya opposition ajono na kubanga muri wanguzi si asose kulya sente bwabanga aziridde mulimu abantu bemanya balide billions nze akatikankubule tereza kamera eyo ogiterezeza nze nali mutwe ogulwanyisa abantu abagala kusula Uganda Airlines ojukira. Do you remember? Jennifer Muturaji ojukira nze nali kafulu omanye kyaliwo oyo Joel Senyonyi bamu 1.4 billion nganyazi nze njogedde tekanze mu court room 1.4 billion ngakolagana nabani ne basama kuteesa nga bakola ki bebafuga airport ekisaawe kyonna bakyefuga owulidde. Jennifer ng'agenda ng'agamba kutandika n'emyaka 2 egijja mu maaso twagala Uganda Airlines yenyini ye handling self handling onfuna obukago. Yes, self handling mukulu muyange eri mu sente empitirivu njene zonna zaali zigenda mu basama kuteesa n'abalala waliwo n'omulala alina essomero lya aviation naye yagala contract eyokusupply nga bakabini kulu tavuganyizibwa agitwale. Jennifer n'abigaana bwabigaana manyi kye bakola batanga kuba Jennifer nti yabbye sente naye nga Jennifer tabbanga kona 10 n'ekyo. Kakati bwe batandika olutalo ne bamugoba eri Museveni n'amuzzaayo as acting ED ne bagamba abbye sente ne batandika kuleeta ebyo byonna ne balema omuzzayo kubanga tebalina evidence. Olutalo lwabalema wali ku Minister of Works kuba Minister of Works president ye mwana appointment letter ne bagikweka ababola aba ku Minister of Works appointment letter nga president Museveni yagambe wa Jennifer contract emyaka 3 n'agiisa mu ministry sijja kwogera minister oyo na Minister of Works naye sijja kwogera muntu naye mumanyi ebbaluwa gwe bagiwa Jennifer n'etamutuukako naye nga nze nina copy already ngifunye copy nze nga copy ndi munamawulire. Don't ask me how I got it. I got the letter nenfuna copy nga nabali bagifunya copy officially ina kuweebwa Jennifer mu butongole tebagimuwa bwe batagimuwa ne batuuza interviews nti ayagala bwasi mu Uganda Airlines ajje wano awandi akole interview. Company ya conducting interview bagwa milioni 9 eri awo waggulu wano njimanyi PV something eri awo waggulu awo nga National Water awo waggulu awo ngogenda nakasera weri awo
bagwa milioni 9 ngo ba conducting interview naye nga ba conducting interviews nga Museveni yalonze da Jennifer Mugambe muwe contract y'emyaka 3 ebirano bagikweka abo ku Ministry of Works yao interview bwe bayita nga bagala Jennifer naye aja applying bamusulire no bayita 10 ku 10 bale bagala musulirawo batukize kye bagala eri kisawe Jennifer nabatebuka natazigenda mu interviews bwatazigenda mu interviews nezigwa ziri sente ne bazirya nezigenda kakati ne bakola akasemba yo nti Joel kati kukosasa yaina kola omulimo guli date job ebintu wetu ebya bwe byayi ne bamuleta kati mukosase jangu nyonyole zino sente mu airline zagenda zitya ne kisoka nambuza wasoma ntiye nasoma era kyanyola wasoma kye nakyamanyonyola nagenda kyebambe primary school nengena na Bisunsa secondary nengena Makerere epapula biruwoze nabyo anti tewangambye nti nakuja ne papa nywera ko kusoma tewasoma kikisokera dala omulaba n'omuntu gwa omuntu teyasoma amawulire mwenene muandike ebyo nifate yasoma nifate omuntu akugambye nasomera kyebambe modu Fort Portal tenavaawo weeri nensomera na Bisunsa kilomita 5 okuva wano mu parliament weeri nensomera Makerere University kilomita 3 okuva ku parliament wotudde weeri wano ku committee yo kwotudde gwe kosase chairman kuliko no CID officer eyo parliament ina police yayo turoko CID ne kuliko no officer atati lwaki tomugamba genda ononyeza information eyo yavuluma naba tewasoma na mu kitwale ekyo ne tusirika tatu tukyali awo natanga kubuza sente bezabula naye nga sente zabuuza ate ayali gundi CEO muleya mu period yeyo gwe wadde balina kubuuza ate bwe bamwita bamuwaka chai nanywa Jennifer ne bamukatike ebibuuzo ng'alina kubiddamu yooli Jennifer yali yakateking over ng'ebyo bye babala auditor general report ye yali yakavaniza period ya muleya owulidde sebo n'obubuuzebuuze ebyoli omutuufu bwe yazze n'omuwa chai nanywa n'amala n'agenda n'abanyonyi n'obunyonyola ebizibu byonna Uganda byalina government eno njibanza nagitwala mukoti. Is it wrong for Mpuuga to come clean? Kansoke kumalireyo njagala nkolaga obukuusa bwa opposition abagaba babanyisa enguzi kati ntuke ku Joel nkuleetera because yawulemu kakati ekyo Jennifer bwe bakola relative olulala ne bajja ne bagamba olulala bwe yadda Jennifer ofuna sente meka omusaala nabagamba nfuna milioni 4 ofuna milioni 8 ofuna 8 twafunye information yino ofuna 8 nga size entuufu navaayo Joel nakola press conference olaba omuntu teyasoma n'omulimu bwe yagufuna mu ngeri yakimpatira atafuna na milioni 8 sente nyingi abana Uganda ne bakuba Jennifer tugoberera bandi kuloza bandi abanyisanguzi muleya omuzambia Jennifer Gladera Mbigere yari afuna milioni 10-15 buli mwezi 10 na meka atenga sena bala bino ebirala bigenderako Museveni n'oyo mugoba n'amugamba mbagobe mwena n'akakiikoko yasigala afuna half salary milioni nganka Jennifer sente ntuufu yali tafuna 8 naye n'oyabadde afuna 8 na 10-15 ani afuna nyingi especially ngomu munna Uganda kati Joel n'abateeka eyo abana Uganda ne mugobere nze mbatunulira nga nange ontaddemu kansirika kwa ndi wano ojja kunkubira bwere ne mbatunulira since 1947 I'm not so sure about the year naye byali biseera bya gundi bya bisera bya 1947 Uganda Airlines Act bwe yatekebwa mu nkola eteeka liri very clear CEO wa Uganda Airlines ajja kulondebwa nga president naye Joel Senyenya mubuuza omulimu ogufuna otya watula interviews nti nedda bandonda was appointed olaba omulimu yagufuna mu ngeri ya mwancho olaba muleya yatulawa interview mukulu muyanga muleya gwe yaddira Mbigere yatulawa Museveni yamuwa omulimu ani yamutundayo Museveni Sam Kuteesa yamuleta n'amutunda Museveni yaleta mumanyi Kuteesa yamutundayo naye nga amutundayo diru ya Kuteesa eriki amafuta genyo nyawo ku Uganda Airlines njogere ne company supplying amafuta mixed jet nze mbyogera twalanze mukoti mixed jet ya company yani nza kubulira ya company ya winning contract ya kusupplying amafuta genyo nyawo Uganda Airlines they overrated the price by 30%.
sente zo zani enyonyi zagulibwa mu biseera bya mulenga isi omanyi baza overratinga ku sente meka enyonyi buli nyonyi gyolaba gye bagula it was overrated by 40%. Esente zalagawa zani naye gyo yaliawo tulwanyisa nguzi gyo se nyonyi tulwanyisa nguzi yanyoko omanyi enguzi gyo bamu 1.4 billion basaba mu kuteesa abasulire Jennifer kubanga yali abalemesa olidiyo Jennifer n'abalema nze namulwanyira nze the inside out ne Andrew Irumba tutunulidde kawefewo okulwanyisa enguzi mu parliament nga bakaba parliament bennyini so kakati oyagamba alwanyisa enguzi ogamba ono sekikubo championing this ekyo kirala naye ogamba nti ono Mpuuga omujja mu bwesiga bwa milioni 5 gwe lead of opposition wa 1.4 billion nekikubezeza omu sirwakuba nti gwosinga okukola kutwala mu kooti siriwo wano 4 billion gwe negwogamba toli mu ofiisi eyo nti kubanga gwosinga okukola n'okutegeera oli mu ofiisi emu kubanga gwosinga okugaba eri wa mukamaawo ako akakodi akamanya akayina buli kyafuna atema percentage negenda wa mukamaawo kikyamubeeza mu ofiisi eki era kyekimulinyiza amadaala spokesperson ebiki byonna speed buli wafuna atwalira mukamaawo yensonga tewali kirala senyonyi simugezi kusinga Mpuuga senyonyi simwerufu nnyo okusinga Mpuuga mbalaba isi omuntu bw'aba ayogera mulaba Mpuuga bw'aba ayogera ebigambo bye buli kimu akisengejja he filters his words olowooza nti Mpuuga mugezi okusinga Ssenyonyi ekyo tekiriko na debate asengejja ebigambo n'enkola ye n'ennetwazaye ono ayogera buli kyasanze kati bw'omwogerako wano akoma ono n'avuma n'ajerega abantu tebakola bwe bati abategeera so njagala kugamba nti tewaliwo yadde ennyonyi mugiyita mutya mu Luganda akasita akamunyenye tewali yadde akamunyenye akasobola okunteekamu esuubi nti opposition ya Uganda erwanyisa nguzi nti era muli mu kusanctioninga bano ababaka abagundi abatwala sente za gundi nti era ekyo mwona akituukiriza nekibeerawo kati enguzi ewedde parliament in fact parliament nze parliament singa baleeta ebirowoozo nti parliament esigalewo wano oba eveewo bweba evudde tukolera project ki njagala abateekawo embizi okusinga parliament eveewo tuteekewo project z'embizi sente zonna zibbirwawo project y'embizi genda ogiteeke ku ttaka lyo gwe ettaka lye baakubba ewa Museveni teryakulema okujjayo wakomawo n'ettaka lye wali owuusa kati gavumenti eno gavumenti babbi Kemigisa yagala neyekoba ne gavumenti n'abaguza bwe nagenda kuwaaba Kemigisa n'aluguza gavumenti kati gavumenti yina ebyapa byayo kakati bwe baguza gavumenti ningamba ekyo kyangu kangende wa Museveni nemuwandikira 2019 Museveni nanziramu nareplyinga nagamba I have instructed Kichoncho the head of land desk in State House evaluinge gundi yammwe claim yammwe tubasasule Kichoncho nankubira esimu nampita Irumba jangu nengenda nangamba I have instruction from His Excellency he has heard your cries first of all guno musango guvude ngandwana from 2009 nze nganzo gwingira mu 2009 na yensonga ni yavya 1980 bwe baguleta kalimu my father yalugula ku ayale king tata wa oyo my father gwe yalugula ko 1980 nze nzingira mu 2009 okuvolonga Museveni ensonga yange tagite Museveni yakiriza nti ettaka eryo liryo kati Museveni teyakiriza ate teyagaana naye yagamba kintu kimu bwe namala providing evidence kuba endagaano njina ono nga baligula ate endagaano yaseningibwa retired Justice Vincent Kagaba Justice Kagaba yine lawyer Museveni yamulonda kubeera Justice olidde njina wano so bwe namala providing evidence eyo Museveni n'alagira Kichoncho nti buuza abaana abo kuba tuli baana baffe twazaabwa tuli 104 ani yabaza our father we are 104 brothers and sisters kati bobala 104 nogattako naffe tuzadde n'abawala baganda 104 children yes where are they
we are across the world. Abamu bali mu post. Are you speaking that your father had 104 children? Even no seven biwandisa na wano. Ndiwandisa na wano. Ate olowooza ebyange 104. We are 104. So kakati bw'obalamu 104 n'obalamu betuwasiza naffe tuzadde n'abalala batuzadde n'obalamu emikwano n'obalamu we are constituency. So Museveni ayitibalamu from that angle n'agamba nti tubasasule ebbalaza otandikira njirabyemu omulamwa kubanga ntuufu ddala yagamba tusasule naye tanasasula Irumba nze Sir Simon Muyanga Lutaaya. This is Inside Out.